n'ebitende ebyenfa ennungi nebirabikira ku mujeemu kati teweeyibaala kati nga mayite okunyiiga kitendo kibi era kyobalaba mu kuba omuntu omugenzi ekitiibwa olufa tumubikkako taddamu kulabwako okujjako ab'enganda ate ziri close so si mwana wa kojja w'ejjindi mwana wa senga w'ejjindi eri abali close kubanga oluusi ekifaananyi kye tubadde tumumanyiddeko oyinza okugenda omuntu kawunoga nti yalabye ate omusahaba abadde ki ng'anyiize nnyo so ng'ate omulala asobola okumwenya okumwenya kabonero kalungi kubanga aba asimbyeyo okulagibwa jjana n'abanga gy'asimbyeyo okulaba ng'amulaze ewalaga ennyumba ye n'alaba amatiribona kati mu kumwenya awo n'aggalawo ate ono okunyiiga aba asimbyeyo okulaba nti olabye w'olaga bino bye wakola kati mu kunyiiga awo ate omwoyo ne kufuluma salla twale ng'atusiimye ya rabbi so ng'ate byonna bisobola okukyuka onnaafa ng'amwenya nga mukyamu era nga gyalaga muliro oba olinaafa ng'asunguwadde naye nga mulungi saba lla tutwale mu ntwala ennungi kati byonna bisoboka naye nga ekyokutuyana kumukkiriza nabye kyanyonyola wano nti abbira mu ntuuyo ennyingi ennyo totyanga oba muzeeyi wo yafudde ng'atuuyana oba mukadde wo oba mwana wo kitendo ebiseera ebisinga kiba kitendo kirungi biidhinihi tabaraka wa taala naam نعم دم حديث نعم وعن بريدة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المؤمن يموت بعرق الجبين عرق زين تويو عرق زبيتا انتو يوم اللي ميول ورب الجبين يشيني شنو نينجا تتولك تولي يوم فسيونا نعم وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما قال دم تلبي وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما قال شبيرة قال بانك بري بابيلي أبي هريرة نبي سعيد نعم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقنوا موتاكم لا إله إلا الله دم حديث وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقنوا موتاكم لا إله إلا الله حديث يفجر سنبيعي والواليرو إذاكوا الصحابة بابيري أمونغا منامجي ate omulala wayirimu abi hurayira twamwogedde mabega abdurahman bunu sakhar addaus okuva e khaibar ate abi saidi al khuduri saadi bunu malik bunu sinan al khuduri we munamadiina naye munamaje ate wayirimu basaba banabi sala salama mwalimu abalwanyi nga bakugu nnyo mu byokulwana mwalimu abamanyi bayirimu nga bakugu nnyo mu byayirimu ne mbamu abagatta byonna nga mulwanyi ate nga wayirimu بسحبة رضوان الله أجمعين عن أبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقنوا موتاكم لا إله إلا الله مواتوزي أبانتو أمبمولا بيانجا بس مبري دوكفا إتقامبو لا إله إلا الله إنه حديث يتلكيني bonna abantu abalitatalakaini basinziira abo kati bo abamu bavunula nti lakinu mautaakum mwatuze abafu bammwe omufuta sula kwatula ekigambo talkini kitegeeza kwatuza nga gwogamba asobola okukuddamu woba tasobola kukuddamu teba talkin definition y'ekigambo talkin mu quran mu hadith ne mu arabic language kitegeeza kwatuza إذن الله يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم ما زمد لك محمد صلى الله عليه وسلم جبريل أجند كل كان القرآن
جبريل عليه السلام يرى سمسا النبي القرآن يجي سمسا متلكين تبت يدا تبت يدا أبي لهب أبي لهب يجب تتلقين وهذا سبلا كقدام تبت تلقين أتفج تكولا ستلكين ينا ملا تدام مفويو تمسولاو ولا أقول يوم يانغو مغازي تتوي تاو تويتو مريدا وفنان نتوي رينيا رينيا Chichi, omufahi ogede. Namala tudamu nti la ilaha illallah. Okuzika tekugotana. Okuzika kuna kugotana, bakukuba ne mawulire. Bama sohaba, bade bagenze okuzika omufu. Omufu na akola chi. Ekigambo talqin, kitegeeza kwatuza. Ate atekeddwa okuba ng'okakasa nti ayatula. Ate talqin yakula ku musilamu n'atali kubanga nabbi sallallahu alayhi wasallama n'abatali basilamu yabaitiranga talqin era bobanga kibaddewo n'osanga omuntu agenda kufa niwe bayina omusalaba munene gwe mwatuze la mugamba genti gama la ilaha illallah fina tushimanyi nti taata wa nabbi omuto abi talib yamwagala ennyo n'amulera yaliwo ku ndiri namugamba taata nyamba Wigawa bugambi la ilaha illa la ibidala bindekele. Babu jahali ni mamu ganti sebo. Oyola kufa kudini ya bajajaba fode kukwana ya kataba nikana. Tutuswaza ku last minute. Akali nzituka za dejuzi wanu. Elana ganti mfiride kudini ya bajajaba angi. Nigu ya ya tuza la ilaha illa la yalimu silamu. Obujuzi ulaga na atalimu silamu bumulaba mubufu. Obuba demu duha lidovu. Noe tabanga walo saini zokufa gwemulete mugambe tiatula la ilaha illa atela batu nyumiza mu hadithi endala abayuda yabali banneiba bannabi sallallahu alaihi wasallam e Madina nasiba silam ngababi wakanya no biwakanya kugambo tyambo li nabbi wa Allah tichidi na yecho bamitanga tata kasimu bo ngatwa kiza muita nabbi yullah rasulullah owaddi gwe tatani Tata Kasim kubanga first born yali Kasim sallallahu alayhi wa sallam ne banayi babo balina akalinza akato ngati lokatuma miaka nga 15 16 ngani nabi akatuma urusi ngakali is a new simple zyachino akaduka zyachiti fa faqadahu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nabina labanga tashakalaba Nabuza akalenzi kwekati akabane iba nga tikashalabika. Nunga tikali kundiri kayi. Nje. Nagenda ya kalambule. Allah najjaleta ngonakulu yajja okulambula yatukira mu time. Nga malakul maut isawe na reportinga. Na mulaba. Na manyanti omwana nagenda kufa. Ate sibasira. Na mulitira talakayini. Eto mwana natunira kitawe nirise eribuuza nti tata nkole ntya tatawe namugamba nti afwe abal qasim gondira tata kasim neiba wafe mugondira ebyakugamba omwana agamba nti la ilaha illallah nabi nagamba sallallahu alayhi wa sallama nti alhamdulillahi alladhi anqadahu bi minan nar nibaza allah okubanga omwana ono awunyogwa mu muliro ng'ayisiza ku mukono gwange kitegeeza ki talakayini bagiriitira n'abatali baki basiraamu toddangaawo omuntu akutuka olwokuba pasita bafaaza gwe n'osirika busirisi gwe mugambe nti gamba kino ekigambo waliwo yambuuza nti ate ninjo kimugamba n'akyatula ate balini baleeta kofini tewali buzibu kofini yawo no ku dduniya ewa allah bakikyuse Suga nti bannangu ni yatudde shahada timule tano muzanyu tujja kube ekikonde. Ani gogendo bimatiza. Fistu bimanyi. Bareke. Bakole ki? Bareke. Kati hadithi eyo elimu byokuyiga mfoforo. Ebitagambika. Era mu byo mulimu okuba nti talqin kitegeeza kuyambako. Laqinu mautakum. Mautakum kitegeeza al-muhtadhirin. Bola banga baliko obufu obugendo okufa. Niyato omusilamu yeto mugamba
omusiraamu tomugamba nti gamba la ilaha illa llah aa gweyogera bwogeza ekyo osirike bwomulabako obwofu ng'okukanuka amaaso okukasuka emikono okuyiriitira ye tomugamba naye atali musiraamu mugambe mwanguyize lwaki omusiraamu ono batugaana omugamba tokkirizibwa kgenda kulaba mulwadde n'omutiisa tokkirizibwa kgenda mulaba wadde mumanyiganye nnyo musaaga nnyo ku mulimu ii akayumba konna kawedde wo olwadde noba okutwala gundi ekyo kiri haramu wenna mumuzaamu essuubi hatta omuzaamu essuubi n'omuleeta n'ekisampo ne gundi yali alwadde oba obulwadde naye yawona ate kati ennaku zino ozzeewo naye wallahi ng'aweddewo muzzeemu amaki amaanyi nti kati n'ebboda etandisa okuddako ekusinzira kati nga bwenkulaba toli nga luli alhamdulillah twebaza allah naye nga waapi kiri haramu okumalamu amaanyi n'essuubi muzzeemu essuubi era bw'olaba ngaoli wakumumalamu maanyi vaawo genda muzzeemu essuubi kati ate bwotandika omugamba nti gamba la ilaha illa ga nti ero nze mpedde batandisa okunjatuza ebyo gweyogera bwogeza ekyo musirike kiri haramu okumalamu omulwadde amaanyi newadde musaaga nnyo mwamanyira kusaaga mwe eva mubeera byakusaaga awo tebasaagirawo naddala bavubuka babeera mu kibuga omu basaaga nnyo mu biseera nga tuli siriyasi yaba mu drama tukwegayiridde tuleetanga drama mu maaso g'omulwadde muzzeemu essuubi musuubize mulage amaanyi mulage nti ebyo temuli tukyaliwo insha allah ne wiiki ejja tujja kukima tugende ku ddina naye nga bw'otunya gwe bakima ogenda ku ddina tesobola na kuyimirira ebyo bimu ku bintu ebikubirizibwa ng'ogenze w'omulwadde insha allah tusuubira wiiki ejja ajja kubamu olungubanguba tujja kugenda ku ddina oluusi n'obwongo bwaffe bulina okujjanjabwa n'ebibadde bimuluma ennyo bikendera mu bwongo kubanga allah yakola obwongo ozimba ekintu mu bwongo n'okireeterawo nga tekiriiwo n'olaba ngaekiriwo abakulirako mu byalo okufuluma wabweru n'olaba ekitooke nga kiringa omusajja alina n'omuntu akutta ekiso naye nga gwobifumbyefumbye wenna n'olyoka otya n'oggwaawo kati gwe bwongo omwana adamu buli womuzzaamu amaanyi kimuyambako ate ku mulwadde laqino ddamu hadithi labe وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقنوا موتاكم لا إله إلا الله وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير تبزا الله وكبانغا ونقل تاندسي كتابه تسبب دكتان بلا حديث يزوير يدالا سينيا ايه قمكسا era mulabye tuyigiddemu ebintu bingi tugendako ne mu siira ebyalifaayo tugenda mu fiqihi tugendako mu quran nze simanyina kumanya obulamu bwe buyinza kuwooma nga tewali yirimu nga butandikirawo okuwooma olabye tukonyekonyeko ebyo byakusaaga na tugenzeko mu siira tugenda mu masemuka ga nabbi tulaba basahaba abalwanyi b'entalo tulaba basahaba abayirimu tugenda mu quran eyirimu eringa mubisi gwa njuki era allah n'agezesa n'ogukombako bwoti boobeera nawo bagaa nti ono yagudde eddalu anti n'essimu osobola ogitunda ogula ekitabo essimu ya miliyoni kangitunda engule esatu kasanvu bitaano memory card ya kakaaga si bwe bayimba esatu kasanvu bitaano memory card ya kakaaga kasitamba nga nakuba kangulemu ebitabo irimu yamutawaana nga bakombyeko ku kiwomereze kyayo era abagikombako ekiwomereze kyayo mu buto mu bamanyi ba irimu abamu tebawasa babyerabira nga imamu lbukhari yagwa mu laavu ne irimu nga obulamu bwe tebunnamanya byamukwano nasiririre era yafiira ku myaka 62 atalina mukyala wadde akaana ngaakola gumu kusoma nakusomesa nga bamubuuza mumadalasa naye gwe gundi owasaddi wakyaliwo research zennina mu library eyo bwenna
wena azimaliriza era ne yituma taata budala nga bwe ndiwasa Allah n'ampa omwana omulenzi nga bye first born yamuyita ani Abdallah era kitawanya basomi bayirimu nti ate balimugaa nti yawasa lwaki bamuyita Abi Abdillah taata budala yali yakyetuuma bitibaali maasa yakuunu byasuubira mu maaso bambuuzanga nti lwaki towasa nina risaaki zemmaliriza mu layibulale tebakulimbanga nti layibulale eggwa tekiriyo gwoyina ogikongokako anti risaaki oba omala eno ngogwa kalala ngakutisika kuzaayo oba omala kano ngogwa kalala ngakuzaayo oba omala kano ngogwa kalala layibulale teggwa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yafiira ku 68 owadde okwogerezaako n'olunaku n'olu yabyerabira yagwa mu laavu neyirimu nga tannayingira myaka gya mukwano kati irimu ndowooza newandibadde batula eby'omukwano irimu neyetuulawo wonna yafiira ku 68 talina kaana wadde okwogereza n'olunaku n'olumu mu bakukunavu ba umme yafanga muto ye Imamu Nawawi yafiira ku 45 egy'obukulu nga talina mwana wadde omukyala naye ku 45 mu birooto bye yali agamba nti bwanaweza emyaka 40 ng'alekerawo okusomesa yirimu ng'ali tayaringa ne bamubuuza lwaki njala kula ku ibaada kubanga bw'oba osomesa yirimu ate ibaada zinafuwa kulaba omuntu kutula lunaayogera bw'ati kyatudde obudde ekiri okuteekateeka bino we yandibadde asaala asome juzu 2-3 aba mu layibulale kati ibaada zikola ki zinafuwa kwangu ino tekateka darus kati naga njagala nange nkusaleko ekiro agenda okweza emyaka 40 nga umma wesingira omwetaagira muga yitawo tula wali totuzanyira kufi twagakali anage notusomesa ani agenda okuddamu ebibuuzo byaffe kati naddamu na extending contract najongerayo nga ntikwana mwetaano ogenda okukoma sida yokusomesa yafa bufi yali agala kumaliriza alekeraawo okusomesa ave mu layibulale akole ibaada naye okuwasa ejje naye ng'alaba tayinza kuwasa ng'ali mu layibulale kubanga agenda kulyaza amanyi omukyala tajja kuddaka asula eri mu layibulale asula mu ki kati ng'omwana waffe twakuwa bwaki abo bakukunavu abasatu mu umma waliyo n'abalala naye bye tusinga okumanya Imamu Bukhari bamuzaala omwaka 1964 Hijiriya ne Ibn Taymiyyah bamuzaala mu mwaka 1661 Hijiriya mu Damascus ate ne Imam Nawawi bamuzaala mu mwaka 1632 Hijiriya era ne mu Damascus ekibuga ekikulu kya Syria bye tusobodde okwejukanya leero biibinihi tabaraka wataala tujja kutandikirawo ekitabo kye tulimu bakita Bulugh Maram mu ebiri mu Lungereza nabiraba mu ebiri nakivunula so kifuna n'otunulangamu nakigwako lumu nga bakikyusa ne bakiteeka mu lulimi oluzungu kitonotono kimu hadisi 15 era lwe lugendo lwaffe insha Allah ng'olayo tukutuddeko hadisi 4 ku 10 naye kakasa nti Allah n'atusaasa ntukisoma ne tukimaliriza tusobofunemu n'abawalimu wano biivinihi tabaraka wataala kubanga oba oyise mubintu bingi era nga tukyalimbibwalimbibwa bibininitabana okusinziira ku kadde tugenda funa ebibuuzo 2-3 ebirala tubitereke wiiki ejja tujja kusomayo hadisi ntono tusobola okukendeeza ku bibuuzo Sala tusaasire ya Rabbi tusaba Allah tabaraka wa taala atuwe emirimu ya Rabbi emirungi egina yatuleetera okukuma eddiini yaffe omugaana omukyala mugaane nsuubira olina obuyinza okumugamba nti ajja ti tuula bulungi eyi tonkwatako naye wetula ku boda janda temuli
nsuubira nti osobola omugaana ate nze ndaba bwetula ku booda booda sina bwetaavu kukwata ku mwami oli kubanga eno yesembera eno bateekayo akantu kokola ki naye ebyo bibaawo oluusi abakyala bamu baba bafujjo bufujjo abalala baanonyadde obufumbo ne bubula nga naye omukisa agufunira awo ne tugendera awo mpolampola siraba nkuba ntudde ku booda ne mukwatako omusajja avuga mwagaza ki olite naye mugambe then wabanga olaba nga ajja kuba fitina nnyo gy'oli kubanga abakyala bonna si fitina waliwo abakyala nga bali myaka gya bamaama baffe nga niwakwata nayenyweza tiwali buzibu naye oba abakyala nga olaba fitina bw'olaba nga fitina muleke onoonye kasitoma omulala olaba nga kikemo gy'oli nza okubanga agenda kukwata naye nga mukyala mukulu maama waakuzaala wabaawo okubanga buzibu bwereere bw'obanga olaba buzibu mulimu guleke allah ajja kuleeta kasitoma omulala inshaallah naye bannya bonna mwe tubagamba tewali bwetaavu wakwata ku musajja avuga piki batiro giteekako akuuma wano ate munaye bwokwekwatako onywerana bulungi si bwe guli abasajja nga ffe sibakwatako tetutulako ku booda gwe bwotula ku booda okwata ku musajja oli ani akwata ku dereeva avuga booda ani amukwatako tuli basajja gwe weekwatawo nga otudde ku booda bannyabo kiri haramu oyo omwami gw'okwatako si wuwo si bulazaawo si kitaawo noonya walawo weekwata ate nga weewali naam assalaamu alaikum both my father and my mother died I want to do things, three things on their behalf one build a mosque two perform hajj for them, three, build a family home or house. Which of the above things can I start with? Okubakolera hijja oteekeddwa okuba nga wakola omuntu anaakolera omuntu omulala hijja alina okuba nga yakola oba takola nga hijja takolera mulala kyekisooka kekakakuliza akaliko anaakolera omuntu omulala hijja ateekeddwa okuba nga yakola ate abo nga bombi bwe baafa okolerako omu then omwaka oguddako n'okolera omulala toyinza zikola bbiri ekyokuzimba masijidi nakyo kya bbeeyi ekyokuzimba masijidi kubanga ate yo masijidi erimu sadakatul jaariya yo hijja ogikola neggwa naye masijidi empangaazi yinza okubangala emyaka kikumi yinza okubangala ebibiri ekyo nakyo kikulu nze mundaba eyange akulembeza masijidi ekisingako sooka obaterewo masijidi bw'oliba ofunye emaaso eyo oteete enniya ya hijja ate bayinza okubanga ne hijja yitinde bakakatako nga tebalina busobozi abo bazimbire masijidi ate ekyewunyisa bwe bayaliye bakakaseeko nga balina obusobozi ate ogwo gwannaggomola lwaki tebaakola ebintu biri bibiri yayitinde bakakatako nti bali busobozi kiri oke bweba yali emaze obubakakatako nga sente weeziri ne batakola nagwo gwannaggomola lwaki tebaakola hatta bamanya bamugamba nti abo tubakolera badda mu muzannyo okugyako nga tebalina yirimu oba waliwo obusobozi ensi zirimu entalo tebasobola kugenda masiri yaffe yena jja nankumbi gye mulaba okumpi ne freedom city oli omwami agizimbira kitaawe yafa bamuta sheikh mazin atuwejiri al hafid hafidh al quran agizimbira kitaawe yafa boogu agizimba bwomu allah amusaasire naye agala empeera zonna ezivaamu zigende allah aziweereze kitaawe yakola ki naye kati masiri ngaeyo sobola okubangala emyaka almost bisatu bina nga buli alinnyamu egyo ata sadakatun jaariya ekibuzo ekisemba yona nina ba wange takola nange sikola naye ayagala muwe sente zijja mu bwenzi naye abeera ayomba nti sente zijjawa ate ayagala nyambale ng'omukyala omusiraamu naye tambulira ngoye kati njagala kumweyambulula kuba yansibanika naye mpaka na kakati sifunanga mahale gandi njagala kuvaayo kole ntya
الله أكبر ebigambo byonna ebyogeddwa mu kibuuzo mulimu ekintu kimu eky'omutawaana bwenzi ekyo kyamutawaana nnyo nnyo eri omukyalo ono eri bba eri obulamu bwe obw'edduniya eri fyukya n'ewa maaso ga Allah we bino byawuza simanyita nsaba ssente simanyita ngulira nangoye ate tasikola takola ebyo byonna drama naye ekigambo kyataddemu ekyo ekigambo ky'obwenzi bannange eryo ezzambi si lyakusaaga eryo ezzambi si lyakusaaga Ibunu Qayyimu al-Jawzi rahmatullahi alayhi yatugamba ekifaanagana nga bwonya obutwa omuntu yenna agenda mu bikola by'obwenzi obanga akutta ekikopo omuli obutwa n'onywa obutwa bwe ngeri gye bugenda okukukosaamu omubiri gwo n'obwenzi bwe bukola byonna byonna nga wabyogedde ekigambo kyataddemu eky'obwenzi simanyi kweyambulula nkoze nti ebyonna temuli makulu naye ekigambo kyataddemu ti nzijja mu bwenzi kye kigambo eky'omutawaana era ye wabadde akyogera akyenyumiriza namu ate ye waleye weeri njala kumweyambulula nkoze ntya nkyo ky'okugamba nti ŋŋenda kukola ntya tawuba y'amazambi gano ag'obwenzi ware erina kuba kati ate awo ŋŋenda kukola ntya tawuba kubanga oli azamanya omwami gwe kenyini okwesa omubiri gwe guywamu obutwa ebikola by'obwenzi Allah yayawukana ebikola ebikolebwa mu bwenzi byebimu n'abafumba bali mu halaali bye bakola niye atabali mu halaali obanga anywa eddagala lyoyiwa mu mubiri gwo omukyala n'omwami bye baawoowa buli bwe basinkana bongera kuba nti bafula obulamu bwabwe bubeere bulamu omukyala n'omwami batali bawoowe bwe basinkana baba bayiwa butwa mu mbiri gyabwe butwa kyokka nga weewuunya ebikola bye biki byebimu teweewuunya nnyo kubanga okimanyi nti osanga emmumbwa n'ogamba nti ejjanjaba endwadde enkaaga ngenge eri egi kyo kyewuunya nga kisoboka ebikola byebimu results zaawukana results zaawukana bano bali mu halaal Allah n'abatiramu baraka ne bafuna eddagala bano bali mu haraamu Allah n'abanyiigira ne bafuna mu bizibu omukyalo n'abuuza ekibuuzo ansa yaffe eri emu obweraliikirivu bwo buteeke ku zambi lyokola obweraliikirivu buteeke ku zambi lyokola ekyo kyekisooka otandika okusala amagezi bukya bw'okola tawuba era toddangayo tumujja kufa njala inshaallah temujja kufa njala sooka okole tawuba ove mu bikola eby'obwenzi then Allah tabaraka wa taala ate omukyalo oyo yasibye nebba obutafuna mirimu kubanga maka galimu Allah tagasiima olw'omukyalo okula obutambuze abaganda abamu bagamba nti waliwo wasi omukyala nga wabisiraani mazambi gaakola Allah n'ajjamu baraka ewaka bizinesi zyali zitambula bulungi tulinga sinamuleeta bwe namuleeta ne zigootaana oluusi mazambi omukyala gaakola ki gaakola eyo gyagenda n'akulimbalimba twagenze kuziika nadde wa anko gundi naye ng'agenze mbikola bya buseegu oluusi ffe kennyini abaami bye tubeeramu ebyo byokugira kimanyi ngenze ekicyayina n'asula mu wooteeri n'alamuzalamuza bonna abali awo kati tumaliriza ne tugamba nti omukyalo ono alina okweraliikira ennyo ezambi eryo n'okukola tawuba biidhinihi tabaraka wa taala rabbana atina fi dduniya hasana wa fi lakhirati hasanatan wa qina adhaba annaar allahumma aati nufusana taqwaha وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها وصل اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم